Eyo wetuvayo bo abaana b'obuwala bakubiriziddwa okwekuuma omuli obutafuna mbuto ssaako n'okufuna endwadde okutuusa nga bamaliriza okusoma. Bino byogeddwa amyuka mmeeya w'Entebbe Paulina Namyalo ku mukolo aba She Leads kwe bakuliza olunaku lw'abakyala. Abawala batadde abakulembeze ba Ntebe Division e Kuningulu obutabafaako nga bafunye obuzibu okuli abasajja bakomukono ne bafuna embuto aba LC okugaana okupanga amabaluwa nga baagala okugenda okufuna emirimu n'ebirala bingi. Awo bwe mututeerayo batusaba ssente omutwalo mulamba just kufuna bbaluwa y'ekyalo. Recenti nabadde ne kesi okuva wali empala omwana bamukunze naye twagenza okutuuka kwerete ow'ekyalo babadde mukuza olunaku lw'abakyala n'olw'abaana bakalulu badde mu divisioni y'Entebbe munisipaali y'Entebbe. Abawala n'abakulembeddwa mu Tricia Nakato bategeeza nti bangi ku bannaabwe bwe bagenda makanisa gabalokole okubuulira abasoma ensonga zaabwe bwe bakakibwa omukwano. Bano abasibye mu 15 badde bonna abayizi basomeseddwa abakulembeze b'Entebbe abakulembeddwa amyuka mmeeya w'Entebbe divisioni Pauline Namyalo ne Lilian Babirye Mulongo. Ffenga bamaama mu maka gye tuwangaalira omwana ow'obuwala tumukuza ng'omwana omuwala bw'ateekeddwa okuba. Omukyala yenna anaabeera empowered alina okuba nekyayagala okubeera mu bulamu. Tobeera eyo leero bayigiriza kino n'odduka. Oluva abawala bano baweereddwa paadizimu. Osobola okuzikozesa up to 1 year. 1 year ng'okoza bulungi n'okatereka bulungi ewayonjo n'otafuna ndwadde. Kapaadi kano tebakagabana. Ebyo nga biri RDC Finance na Municipality Ali Shafik Nsubuga akuutidde abantu okuwala okwenyigira mu bikolwa eby'akalogo kalenzi. Abyogedde ku mukulu bannakibiina ky'NRM abatondawo ssaako ne bafunira ssente okwekulaakulanya. Eri ba SACCO leaders byonna bye munaatandika nga baagala ba SACCO members munyambe ekintu kimu bakamasha officers bange muteekewo obusomo olw'omugunda mugule airtime ku ziradiyo mukole WhatsApp group musooke mumanyisa abantu bano akalungi akali mu ki mu SACCO. Ekibiina kino kiyitibwa Nansana Market Vendors Association nga kikulibwa Livingstone Tony Jemba. Nebaza ne ssekwebaza ow'ekitiibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yalengerera ewala n'ateerawo emyoga. Ekyamazima ffe tulaba essuubi gye tulaga. Kwebaza Mama Fina olw'omwoyo gw'eggwanga gw'alina. Abanjulidde ssente zibayiddwa okulira abasobe ekinasi bugwanga Sofia Namudiri amanyiddwa nga Mafina nga bawadde obukadde bubiri batuusa abo yakusaka eddigule lino.